Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Nalubale mwebale kugoberera nsonga za bajjajjaffe. Abazifunyeemu bweza nnyo bweza ddala. N'abatannazifunamu mujja kuzifunamu. W'ofukamira atannafuna n'eyafuna waafukamira. Ffenna tuli kimu. Ffenna tuli kimu okusinziira mu nnyingo mwe tuva. Naye mu Bwakabaka tuli muntu omu. Kye kitugambisa nti mu nnyumba ya jjajja ndi mwana, ffenna tuli baana mu nnyingo ez'enjawulo. Nze Nalongo Kawumpuli nga bulijjo mukaabalangira. Mu bulamu bw'ensi buli omu anoonya ssanyu, tewali anoonya nnaku. Tugabaneko ku kumanya kwaffe kwe tulina n'abalala abatannaba kumanya. Obutambi buno tubukola ne tubuteeka ku mikutu egy'enjawulo nsobole okumanya. Lubaale aluma, Lubaale talina kyatakola. N'abalalu bwe mulaba ku nguudo balina ebyabasobako, ebyasoba ku bika byabwe ne balyoka bafuuka bwe batyo. N'ababuna amalya be mulaba eyo obwa bannaalongo bwabasobako, Nabuzaana abaluma. Bwe ŋŋamba Nabuzaana tekitegeeza nti mutwali eggomesa omuwe biwedde. Mba nkuŋŋaanyizza ennyingo zonna eza bannaalongo kubanga yatukolerera maama Nabuzaana, buli kimu kyonna yakikola. Buli kimu kyonna okuviira ddala kukikola ng'omuntu oli mu makaago, buli ky'okozesa kyonna kya Nabuzaana. Kyokka buli w'oloota essepiti tukugamba obwo bwa Naalongo. Kyokka essepiti efumba mu kyoto mu masiga ga Nabuzaana. Bw'oloota ebbaafu nti oyo Nabuzaana, oyo Naalongo, ng'ate Nabuzaana gy'akozesa ng'ayoza mu buli kimu. Kitegeeza Nabuzaana atugatta ennyingo zonna. Abakyala ne badiba ne babuna amalya. Buli kibi ekitasanyusa ne kituuka ku mukyala. Naye nga omuntu omutuufu yandibadde atya kwerongoosa. Ne bw'onooba nga olina ebyogo by'onaaba n'onoga ekkutiya nnamba, mukimanye nti amaanyi ag'ensi, amaanyi ge tuyita ag'ensi agatulootesa enguudo za kkoolansi, amazzi, emigga, ensozi gaatuddira. Kabaka yatuggyako agaffe ge twalina agaatuleranga okuva obwedda n'agazzaayo olw'okwonoona kwaffe abalya mmere, okusinziira mu nnyingo kwe twatambuliranga omulembe guli. Tumale okumanya obutonzi kye ki, tumale okufuna empisa, kubanga mu bulamu bw'ensi buno nga tuliko ennyingo z'abajjajjaffe, gwe ne bw'ogamba nti wasamira Lubaale n'omugya ku mwezi n'omuzza ku njuba, sirowooza nti osobola okumuwangula nga tolina mpisa. Ne bw'obaako amaanyi nga gamenya emiti, emisamba tegisobola kweyunira, kubanga Lubaale atambulira mu bulamu bw'abantu. Kye kitwotesa bannaffe. Naloose gundi ng'akola bw'ati, naloose mukwano gwange ng'ali bw'ati. Oyo muntu gw'oloota alimu amaanyi ago ag'omusamba ogwo ogukulootesa omuntu oyo. Kati senga empisa zinaakubula, jjajjaawo ng'ate akuweera mu kirooto mu bantu, ne bukeera enkya ng'omusamba ogukulagidde nti twalira omuntu oyo omuwa akagomesa ako akambale, aliko amaanyi agakutikulako omudiba ogwo. Ogenda kukamuwa otya ng'ate omusuza ku butaakye, omusuza bubi. Kyova olaba ffe bannamukutu, zuula obwakatonda bwo, zuula amazima mu birooto by'oloota,
Tusooka okugamba omuntu ofune empisa bw'oba onaasamira Lubaale. Bw'oba onootambuza ensonga z'abajjajja bo ofuna empisa, funa enjogera, obusungu bw'eggyireko ddala, obulimba, obubbi, obukumpanya bireke emabega. Bw'oba tobirese mabega tetusobola kukutereeza, kubanga ffe tutambuza nsonga z'abajjajjaffe obuwangwa n'ennono mu bwerufu. Nze Nalongo Kawumpuli. Kawumpuli ye kkubo, ye Katikkiro, ye Sseruggula miryango, Bisagazi bikwakwaya, Kakira ka mbuzi tekakisabye wala. Ye bwerufu. Bwe tuba tukusoma tugamba nti Kabaka atuuka n'akugamba nze kkubo, nze bulamu, nze mazima. Aba ali mu kitundu kya kkubo Kawumpuli. Kati obulimba obwo ffe tetubusobola era tetubwetaaga. Tusooka ne tukulembeza empisa mu Lubaale. Emisambwa girina empisa, emisambwa girina omukwano eri oyo agoberedde ensonga z'abajjajjaabe. Ne bw'otambula n'ogenda mu lusozi ki ng'ogenza okukola emikolo nga tolina mpisa bikulemerera. Omulubaale tayomba, Omulubaale talwana, Omulubaale tanyiiga. N'ekikunyiizizza ggwe mwenya otambule okyuse ekifo odde mu kirala. Omulubaale alina kulabibwa ng'ategeera ennyo kubanga abakuliko bonna bategeera. Omulubaale olina okuba n'amazima, ky'otaasobole tokikkiriza, era ffe kye tutaakole tetukikkiriza. Omulubaale ne bwe gaba maka galina okubaamu n'empisa entegeeragana. Ye Lubaale aviira ddala mu maka ago paka mu bantu bwe wangaala nabo. Kati bw'oba obuliddwa empisa mu maka ago, Lubaale omunoonyako ki? Teri musambwa muwuulu. Kabaka alina mukyala we, buli nnyingo erina mukyala waayo. Kakati ate ggwe oyagala weewaggule ofuuke ekintu ekibi mu maka go ate omale ojje nga misambwa okube gusinze osabe ebirungi onoobijja wa? Olunadda ewaka ojja kuloota mukyala wo mu nju ng'akukunamira kyokka wabadde mu misambwa. Olunadda ewaka ojja loota bbaawo ng'akukuba embooko ate wabadde mu misambwa ogisaba kuba bulungi. Kubanga kye kiri ewaka omuto gy'amanyi enkuba gy'etonnya. Lubaale mwana muto, ky'omumanyiiza kyakola ki? Kyatambulirako. Omuntu mu nsi wandibadde omanya nti nnina okweyisa ng'omuntu omulungi bw'alina okweyisa. Kyokka ebikulema ffe tuba tukusaasira busaasi, tuba tolina bw'ogenda kuwangula nsonga z'abajjajja. Bajjajjaffe batukako okuba n'omukwano, okuba n'omutima omugabi. Buli w'ogaba ne jjajjaawo akugabira. Buli w'oliba n'omutima omukodo ne jjajjaawo aba mukodo. Sijja kugamba nti ne bajjajja baba bakodo kuba jjajja ab'omu yakola bajjajja bonna. Wabula sigambye nti bigabo byemmaleko olwo ate awo oba mulwadde oba wakuvumula. Wabula obanga n'omutima ogulumirirwa era omugabi. Lubaale gwe tutambuza ali kimu, twawula bika n'emiziro n'obusolya mwe tuva. Naye nga Lubaale ali kintu kimu. Ffenna tutambuza muzimu. Ffenna tutambuza nsonga za Bwakabaka. Omusambwa bwe guba nga gukuluma, gukuloosa muntu munno. Ekikuteeka ku muntu munno olutalo kiki? Ate nga bajjajjaabo basaba kuba bulungi. Ate n'oli naye alina bajjajjaabe. Era tulina bye tutuuka ne tugamba nti buli omu alina jjajja gwe yasamira, buli omu alina. Tewali atalina jjajja. Naye jjajjaawo akuleza atya? Era ggwe atambuza ensonga za jjajjaawo ozitambuza otya? Awo we wali okubula
oba okutereera mu kkubo mw'olina ottambulira. Omuntu bw'oloota ekirooto ne kikulema okuvvuunula, kye kirituteekesa emisomo ku mitimbagano, musobole okuba nti mumanya ebirooto babivvuunula batya. Bw'omanya ebirooto, Lubaale mwangu nnyo kasita omanya ebirooto. Senga oba ofunye omulezi omulungi, Lubaale mwangu nnyo. Omulezi mba ntegeeza omusomesa. Obulungi sitegeeza feesi. Ffe Abalubaale feesi tetuzimanyi nti nnungi. Tumanyi bikulimu bye tunoonya by'oyina bye birungi. Feesi tetuzitwala nga kya mugaso. Omulubaale obulungi bw'omuntu abulaba munda, nga tubulabira ku mbeera gy'olimu, engeri gy'otambulamu. Era omuntu ng'atambuza ensonga, olina okumanya nti okuva lwe natandika ensonga zino, mbeera ki gye nnyinawo, eyo entonotono ekyukagana ne ku gye mbaddeko emabega. Kubanga ffe abalezi b'abaana, abamukuŋŋaanya, abasomesa, tulina ennyingo ez'enjawulo. Bw'olera omwana nga naawe aleera toteredde, n'omwana tasobola kutereera. Kyova olaba mbagamba nti mu maka go oba nga toteredde, ne Lubaale tasobola kukussiza bubaka buteredde. Kati naffe abasomesa bwe tuli. Omwana bw'oba omulera alina okuba ng'alaga embeera gy'alimu oba gy'atuuseemu, ng'otambulira mu nnono yo mu bubaka bwo bw'oloota. Kubanga nsiba mbagamba obubaka ye Lubaale. Kati nze omusomesa bw'ompa obubaka bwo ne bukuvvuunula bubi, n'okola ekyo kye nkuvvuunudde, era oba tosobola kutereera. Kyokka ggwe omuloosi, obuzibu si bubwo, buli ku musomesa, naye naawe omusango gukwatiramu. Olabye kye nkugambye okikoze, tofunyeemu ssanyu, ate n'enkya n'onzirira. Olw'okuba nga ogendera ku kugumya kwe nkugamba nti emisambwa gimala kuggyako buli kimu ky'olina n'olyoka ofuna ebirala. Ekyo tekiriiyo mu nnono nga tusoma. Waliwo embadde njogera ngambye buli muzimu gwa mugaso. Omubbi ogwafa akakumbi gwagalibwa, omunyazi gwagalibwa, omulimba, omwenzi, buli gimu gyagalibwa. Kuba waliwo ajja nga tagenda kutegeera omuntu oyo gwagenzeeko ng'aliko omuzimu ogumu ku egyo. N'olabira ddala ng'osebengerera odda emabega oggwawo naye nga era ggwe totegeera, tolaba. Nga tolaba. N'olabira ddala nga buli ky'obadde olina kitambula kivaawo naye nga ggwe teweekyusa. Olw'okuba ogendera ku lulimi lw'omusomesa olugamba nti guma byonna bimala kuggwaawo, ogenda kusigaza ki? Lubaale akwagala otuukiriza byakuloosa. Byakuloosa bikolebwa na ssente. Ogenda kubikola otya ng'ate ssente ziggwawo buggwi? Lubaale ogenda mutambuza otya nga buli ky'olina kigenda bugenzi? Nze ngamba oba olina okuba nga olaba wa gy'olaga ne gy'ova. Atamanya gy'ava gy'alaga talabayo. Ate onoomanyayo otya nga ne gy'ova tomanyiyo? Tuleme okwetamwanga ensonga za bajjajjaffe olw'ebizibu ebyo bitutuukako. Lubaale buli lw'omutambuza nga togenda mu maaso weeyongera kufuna bizibu, weetamwa. Weetamwa ng'ate olaba wali tonnamutandika wali bulungi. Kyokka okuva lwamutandika oba walina obukadde bwe 8 mu nnyumba, bwonna bwaggwaawo, obusomba ng'obuwa musomesa wo. Tokyalina wadde. Kati olwo ogenda mu maaso oba odda mabega. Olwo ggwe obuze. Ate bw'oba nga oli mu nnyingo eyo, buli ky'oloota omusamba gukulaga kituufu. Ekikugambisa nti kituufu bwe gunagamba nti kibi era ojja kugamba omusomesa wo nti naloose kibi. Akugamba ogwo omuzimu gwa kati tegumanyi nsonga. Ate nga gyonna mizimu gyo, emizimu emingi gye gikola omuzimu ogumu. Emizimu emingi gye giva mu muzimu ogumu. Ennyingo omala zitambuza ne zifuuka omuzimu gumu.
era ogwa okuloosa ebigambo gukuloosa ekyo ky'olina okukola ki okukola. Kyova olamuloota walagi atangaala. Wano mu nnono tukayita akanaaba amaaso. Kyokka ng'ate ka busungu teri akamira ng'aseka. Onaabe mu maaso gatangaala olabe gy'olaga. Tegutegeeza ggwe omunaabe. Wabula guba gumukubanja mu nnyingo omu eba endala. Osobole okulaba gy'olaga ekitangaala oba tokirina. Emizimu emingi gye gikola omuzimu ogumu. Buli muzimu kye gukuloosa guba gulina obwamulengera. Weewaawo.